waffe wa program Omukeeze njagala okukwaniza nate mu katundu kano ke tulimu olunaku olwaleero. Program Omukeeze wabula akatundu aka ensonga mu nsonga. Nze twaha Mukiibi era mu kitundu kino olunaku olwaleero twagala okutunuulira poliisi n'ekitongole kyayo ekidduukirira era ekizikiriza omuliro n'ebigwawo. Olunaku olwaleero mu studios nina Deputy Director Uganda Police Force Fire and Rescue Services gwe tulina omukulu Kihanda Hassan gwe twagala okubeera nga tunyumyamu naye era nga tulaba ensonga bazikwata batya gye muli eyo gye muwangaalira muwulira omuliro ogukwata amasomero, muwulira omuliro ogukwata business, muwulira omuliro ogwokya ebizimbe ebyenjawulo nate n'ebizimbe ebigwa bano bebikwatako era ono gweni naye yakwatibwako ensonga bwe baba nga waliwo ddala amuli waggulu alabika ali omu ku nsonga ezo zonna. Gwe tuli naye mu studio z'olunaku lwaleero Kihanda Hassan njagala olamuse kuba tulaba. Abalabi baffe baleero balamusiza oluganda lwange nja kugezaako era tujja kusobola kutegeregana. Yes. Ffenna tuli baana ba Kabaka kati. Ffenna tuli baana ba Peter Mwami Hassan Kihanda myuka director wa police yakola ku muliro n'ebigwa bitalaze. Okay. Twagala okutegeera bugazi ki obw'ekitongole kino? Bugazi ki bw'oyogera ku Kampala, bw'oyogera ku Eastern Region yonna ndozera mwe muvunaanyizibwa. Yes. Bw'oyogera ku Western, bw'oyogera ku Northern, bugazi ki obw'ekitongole kino ky'ogwamu eky'omuliro ky'okuzikiriza? Ekitongole ky'omuliro kiri mu Uganda yonna. Mu Uganda yonna tulinamu stations 46 naye wano mu Kampala gye tuyita KMP tulinamu 10 stations 11 lwakuba jambo ebekute tulina okuba nga tulina stations endala ku mabbali ezituyamba kuyita mu jamu eno mangu. Kati nga mu Kampala tulina eyaffe esawa ya Queen, tulinawo emu Nansana kuyamba ku luguudo olugenda e Hoima, tulinako emu Bweyogerere eyamba ku olugenda e Jinja, tulinamu emu Nateete kuyamba ku olugenda e Mityana ne Masaka, tulinako Kajansi ku Lwentebe, tulinawo Kabaragala saidi ye Kabaragala, tulinayo Butabika, tulinayo Kololo mu bitundu ebyokumakati ebyo. Kulaba nti bwe wabeerawo omuliro eri station eri ku mabbali yesooka then ffe nga kuva ku headquarter nga tugoberera. Ebiseera ebisinga wendaba omuliro kiba kizibu nnyo nti poliisi eguzikizza era ebiseera ebisinga bwe kiba kizimbe kijja okutaasa kwammwe kubeera kutono obunafu buvaawo. Njagamba nti ekyo si kituufu, birowoozo by'abantu ababeera ku mabbali naye be tuyamba bennyini bajja era ne bagamba tweyanziza. Kubanga omuliro gwo bakuyita nga gumaze kukola ki nga gumaze kutandika tosobola okuteebereza nti wandibawo omuliro awo mu dakiika nga 20 ezijja n'ogenda bakuyita nga gumaze kutandika. Kati neera mu Kampala oba mu Uganda luusi abantu batya kutegeeza nti waliwo omuliro ono balowooza nti oba kikyamu naye ffe gwaffe bwetugamba nti waliwo omuliro tugenda ne tulwana omuliro era ne tugenda naye omuntu alowooza nti wagamba nti waliwo omuliro ogwo guba musango. Ebitundu ebisinga mu Jinja emirundi mingi obutale buyidde, mu Kampala obutale buyidde n'ebizimbe. Mwe ng'abapoliisi mulaba omuliro ogwokya bizinesi z'abantu okusinga guva ku ki? Era buli muliro gulina gye guva tegusobola kubeerawo bubeezi nti gubaddewo omuliro nedda naye waliwo ebintu ddala nga bina. Ekisookera ddala waliwo omuzungu gyayita asoni okuva omuntu ow'omutima kangambe omusiwufu omukyamu n'olowooza nti nina okwokya n'okiteeka mu pulaani zo era n'ogenda n'okola ki n'oyokya. Kati ekyo of course abantu bakikoze emirundi mingi bookya ku lw'ebigendera bya njawulo. Ekimu waliwo gye tuyita revenge
kwesasuza wamukola bubi n'agamba nja kumulaga yesasuza nkozeso ku muliro guno ekirala waliwo competition waliwo amasomero gaja kumu nga oli agamba essomero lino lirina abaana 5 nze eryange eriri kumpi lyeyongerako buli mwaka lyeyongerako lirina 10 mpozi bwe lijja nange nandikola ki nange nanditandika bali bandijja ewange naye nga si kituufu kubanga fe wali otambula amasomero noyita amasomero mangi nga tusoma nogenda kulyokola ki lyoyagala lyosomera waliwo bano abaagala kubuzaawo ebizibiti kati nga bano abakola ku bintu nga byesente ensimbi luzi azivuzizaako naye mu bwongo bwe abati yeerabidde nti waliwo omusajja gwe bayita auditor bwe ziba zivuzeeko auditor oyo saawa zinajja kujja wano azizuule nagamba ebizibiti binaabulawo bitya twandise fraud naye kyempapula ne kompyuta zonna nagamba byayidde ekyo nakyo kiri ekitongole ne kifiirwa olw'omuntu omu oyo endowooza ye ekyo nakyo kiri awo waliwo n'abo abaagala kwokya bwokya kuba banyumirwa omuliro inatwadde bwalaba ebimotoka bingi biryo bijja bikuba kerere bikuba abo gye bali nabo gye bali ng'akoleza omuliro alabe ebimotoka ebyo nga tinaabawo kyolaba nekati awo woofiisi mufuna amasimu nti waliwo omuliro kitundu gindi nga tewali kiriyo naye muntu aba ayagala kulaba bulabi ye tamanye nti alikwonona amafuta g'omuyigwa omusolo aliko ate n'ekizibu kyandibawo ekituufu ng'oyisa emotoka kugenda ewatali kintu ebyo ebintu bwebityo omuliro ekyo kimu abantu abookya waliwo amasanyalaze nago oluusi gaze galeeta ki emiriro amasanyalaze si makyamu amasanyalaze malungi naye fe abagakola ki oluusi enyumba yo ogiwayalinze bubi ewaya nozireka nga zonna ziri bwereere amasanyalaze emmese nejja negatta luusi oli mugamba bali batekako fuse nti oganayijanga mangi gesaleko bwenoteekamu ekiwayi kinene musimaali bintu bwebityo amasanyalaze okugovalodinga eyo kiri awo naye kyamaani nnyo obulagajjavu bwaffe abagakoze ababeera mu bitundu bino mu bizimbe ebikolwa byaffe bye bireeta omuliro guno ekyo nakyo kibeerawo so omuliro guno janjawulo wabeerawo accident wabeerawo nebano radu eze ekubye ekizindi zikwata ki omuliro byanjawulo lwaki kibabeerera kizibu okufulumya alipoota ku bintu ebimu kati nga tulindidde okutegeera amakerere setendekere simanyi naawe oyinza okuba nga gye wali naye n'okutuuka kati ekizimbe nekijja ekirabika nti kyekyali ekifaananyi kya yunivasite yonna okulaba omuliro gwava ku kiki ekyaliwo ebintu ntube bityo ekyo si kituufu erepooti zifuluma okujjako nti erepooti egenda wa egenda ku nanyini agisaba kati nga Makerere yesaba repooti era yetugikola ki gwe muwa yalaba oba agifulumya so repooti zo buli muliro buli kintu ekyo tukozeeko erepooti eba ekola ki kasita omuntu aba agisabye era eba efuluma Katikkiro nawulya juzi agamba nti alipoota ku masiro tefulumanga naye ng'ate nawulya poliisi yagiwa omukulembeze w'eggwanga gye tannaba kuva omuntu bw'afuna obuzibu akulaba kati ku TV singa alaba omuliro singa afuna ekizibu eky'omuliro nga guzze bw'akuba essimu egenda wa kyenjagala okusooka okubuuza kubanga egenda wa baki abagifuna era bwe bagifuna mwe ng'abakulu kakati gwe ovudde ku kitebe omuntu akuba essimu wano ng'alinaanye Nansana ogaye nti Nansana waliwo call center waliyo station ey'omuliro satellite station eriyo station ey'omuliro edduukirira omuntu ali mu bitundu ebyo bw'akuba essimu katugeze essaawa 4 ez'ekiro essimu beetuukirako abali ku station basobola okusimbula emmotoka
ne bajja oba basooka ali ku station asooka kukubira ofiisi omulala n'akubira gwe oba gwe essimu eyeekutukako nga yakuna kiki ekibalwisa abantu banaga nti omuliro guzze ne mutasimbulirawo kyenjagala kutegeeza era kukakasa nti titulwayo kujjako omuntu akuba essimu yalwayo essimu weeba yajjidde we mujjira kyekiseera essimu wemba mugifunidde era tuze tuwangula abantu bangi fwe bootukubira essimu gy'okubisa tugiwandiika mu kitabo kyaffe tugiyita station diary book saawa bweziti dakiika bweziti twafuna essimu kuva ewa muntu gendi ng'agamba nti waliwo omuliro wano saawa ezo ennyini ne tugamba mu dakiika 2 emmotoka yasimbudde emmotoka bweti ng'ecommanded so and so ey'okusatu n'esimbula saawa zino ey'okunya n'esimbula saawa zino like that era bw'atuuka eri gy'alaze naye akuba essimu kati ntuuse era netukikola ki nemukinootinga kyamutwalidde dakiika 2 otutuuka awo wetubalira response time eyaffe so kati abantu abakoseddwa oluusi obwongo nabo bukola ki bwesera tibakuba nti tufunye ebuzibu bagezaako n'agaabwe kati omuntu omulala bw'aba ayite yakwata esimu n'akuba ndaba wano waliwo ki waliwo omuliro n'atulagirira tubagamba otubuulire ekitundu kyawa otuweeko ekintu kyamaani kyesobola kukola ki kubuuzaako oba ekkanisa oba essomero oba ki awo ffe tusimbula ne tukola ki mutandikira okubuuza naye kyobadde obuuza nnyo omuntu bw'afuna essimu asimbulirawo tebuuza ku nze kujjako ffe batutegeeza nti emmotoka twafunye essimu bweti ne bweti emmotoka twasindisa emmotoka gindi bagenze awo n'otandikirawo ku following up oluusi n'okugenda naawe kulaba kiki ekigenda mu maaso naye okukuba essimu era obuuziza bakuba tufuna okuyitibwa kwa mirundi emirala mingi number 1 awo tulina essimu zaffe ez'omu ngalo tugenda mu sensitization zetugendamu nga bwe tuli wano ne tuleka ki amasimu mu training abantu aba bulijjo mubalaga engeri bayinza okukwatamu omuliro nga tugenda ndi training omu butale bano ab'embaawo gyonna tutuukayo ne tubayigiriza okuziiza omuliro okubeerawo kubanga ebitundu ebyo biri mu masomero tugendayo mwewala mutya ki omuliro kubeerawo ekyo tukikola bati bwe tuba tugenze eyo tulekayo amasimu tulina simu ya toll free etayagala airtime eyo tugikuwa 0800 0800 eyo tiyetaaga airtime kasitobeera n'essimu eriko omuliro yes okuba bukubi eyo ebeeremu so tufuna enamba kuva mu bantu bonna nga bajja ku simu eyo kakati eno eyina centers eyo ebeera ku ssaawa ya Queen Kiroko Tower kati bwebeeraawo ffe tulina kate eza Uganda yonna yadde okubidde kuvaawo abundi bujo yadde okubidde kuva Gulu yadde okubidde kuvaawo ejja ku ssaawa ya Queen kati awo ssaawa ya Queen ku control room yaffe eyina amasimu ga buli ki agatakozesa era ki eya time omuntu ali ekisolo yes omuntu ali ekaseese ekyotera wali mu tawuni wemmanyi obulungi yes bw'afuna obuzibu akuba wano ku bw'akuba toll free naye nga n'ekitundu kyabwe ejja wano mu kibuga yes kati mmwe ne mukuba ne tutegeeza bali naye nga n'ekitundu kiri nga bwe tuli wano leero ekitundu katugambe ekyakabaale Kisoro kubanga wali fire station Kisoro wali fire station Kabaale wali fire station Rukunjiri wali fire station Ndungamo bonna buli station gyengambye erina simu yaayo era nga bwe tuli wano leero bagenda mu radio stations ezaki ez'ekitundu ezo ne baweereza ki enamba ezo eri abantu naye ezaabwe ziba zeetaaga air time naye balina okuwa n'eno eteetaaga ki air time oba osobola okuba
eri eyetaaga airtime oba n'okuva ku yaffe eteetaaga airtime naye n'ebitundu ebyo era poliisi zaayo nga RPC zirina zino eziteetaaga ki airtime naye neyaffe gyenkuwadde yey'omuliro waffe wano e Kampala. Atulaba tuli mu program omukeeze akatundu ke tulimu bakayita ensonga mu nsonga gwe tuli naye ye deputy director wa Uganda Police Fire Rescue Services Fire Prevention and Rescue Services gwe tuli naye bamwita Hassan Chihanda. Njagala okkoboza wagenze n'ogamba nti muyina stations 46 okwetoolola eggwanga. Njagala ompe ekifaananyi kya fire ky'ekitongole kyammwe ekizikiriza. Poliisi eno erina ebintu ebikozesebwa byonna muli ku mutendera ki? Waliwo vidiyo zembandaba ng'ennyonyi, waliwo omuliro ogukutte ekizimbe. Kampala erina ebizimbe ebiwanvu. Singa omuliro gukwata ekizimbe nga Workers House guli ku topu eri oba guli mu mbiriizi awo guli ku level ya 6. Mulina obusobozi obugenda okuzikiriza omuliro ogwo oba era muleeta ebimotoka byammwe? Awo sebo wetuli muli ku level ki? Njagala onnyonnyole alaba TV eno enyonyi omulage omutindo gwe muliko. Kangambe nti enyonyi gyetubulako yokka naye obulungi bw'enyonyi mu kulwana omuliro gw'ennyumba era nabwo tebuliiyo kubanga ennyumba enyonyi bw'etuukira mu bbanga neeyiwa amazzi waggulu omuliro guli wansi waliwo amabaati waliwo sirabu bw'ebeera storage building guli ku ya 6 ennyumba ya kalina 10 enyonyi n'otuuka mu bbanga n'oyiwa amazzi era gatuuka ku ki ku sirabu tigatuuka ku ki tigatula ku level ya 6. naye ffe awo gye tuli tulina emmotoka zaffe bw'oba obadde oziraba emiriro gye tulwana tulina aerial radar platforms ekusitula mu bbanga erina amadaala gye nalaba eyo eyinza kukoma ku level ya 2. nedda tulina negenda ku level ya 10 n'emeka tulina nyingi byoyogera weebiri wano si ebyomuliro gwedda jangu ku ofiisi yange nkulagirako bwereere byoyogera weebiri gyebiri bw'ofuna obuzibu mu kalina oba 10 nkujjayo bulungi nga siyingire ne mu nyumba yo emmotoka yaffe ey'amadaala etetuladde ekujjayo tulina nezino omukono oleeta omukono n'okanyuka ku kanyuzi yes sina kwemaza remote kweri kazabukubi ekuba bukubi so gye tuli wala level nene era tukyayagala kugendayo walala kakati mubuzaayo kikyonzoga nti kakati bwetunuulira ku fire level kwe tuli kati tubuzaayo kino omuliro singa gukwata mu kitundu kino mu nnyanja tugendagendayo ndoza nayo mutu ennyanja gye tuli tulina amaato agalwana omuliro kubanga talinayo emeeri emu yagunde obwato limu lyajja ng'alese tudde ebintu ne tugula amaato agalwana omuliro era tugalina kakati gye tubulako kyensobola okugamba okugaziwa station zino 46 ate districts ziri 147 kati gye tuli kukola saawa zino kweyongera kugaziwa nti tubadde kati nga leero tulina stations 46 awo tuli ku police regions naye mu buli police region gye tuli Moroto tuli Soroti tuli Lira kati gye twagala bwe tubeera katugambe nga Ejinja katolere tutandise tugenze Kamuli twagala tugende ne Kaliro mu buli ki mu buli district ekyo kye tubulako kyokka okugazwa naye byuma tubirina n'obukugu tubulina era luli waliwo yagamba omuzungu baali basooka kutulaba nti tulina kye tusobola okukola naye nga wakwatibwa omuliro stowa ya VAT awo Kyambogwawo nitugizikiza munaku meka 2
naye store y'omuliro yengeeyo yennyini yali yakwata omuliro e South Africa gye bamanya nti baliko ki waggulu ne bamala weeks 2 nga bageza kuzikiza ki omuliro guli. Ffe tukola omulimu gwaffe n'obumalirivu era ne tugukola ki kujjako omuntu luusi tuwe abantu tibeekirizaamu babeera beegomba abalala tebamanyi kye tusobola kukola. Afande ogenze n'ogamba nti okuzikiriza omuliro nti kyabatwalira ennaku 2 sikutegere bulungi e South Africa ekintu ekyabatwalira wiiki mu kyabatwalira nnaku 2 kyoga nti muli ku level nnene nnyo n'okusinga South Africa saagala olimbe. BAT store za BAT eza Uganda Kyambogo ze zaali zimu neza South Africa eri zakwata omuliro ne batwala weeks kuzizikiza ffe zakwata omuliro ennaku 2 twali tuzikoze ki mwamaze zizikiza tukola omulimu gwaffe n'obwagazi era n'obumalirivu twematira ndi bye tukola tubikola kujjako omuntu omulala naye gwe kikwatako kennyini yaba ategeera mulimu gwe twakoze ki kati nga babyeki batuyitanga ennyumba yonna emaze kukwata ki omuliro naye n'etanka yabwe ey'amafuta eyali ku mabbali twagisevinga neewona. Estores ndala ez'emmwanyi ezaki twabisevinga ne biwona. Kati omuntu agamba laba esitowa ya BAT yonna ekoze ki eweddeko naye eweddewo etya omuliro batuyize ng'oledde gumaze okukwata esitowa eyo yonna naye twagezezaako kulaba nti tigubuuka. Kati BAT eba ye yafiiriddwa ebyayo naye tegenze mu kusasula bano aba kofi waliwo Kawakomu waliwo stores za njawulo ez'emmwanyi. Kati singa omuliro tetwagukwatamu bwe gutyo zino ez'emmwanyi zaali zigenda kukwata ena amafuta gaali kumpimpi gandyakye kati gwe bamala kwakatanka nesituka mu bbanga ekitundu kyonna ate awo omwani maze weeks 2 ekyo kituufu abantu kati y'omuntu wabulijjo alaba ku mabbali aba tamanyi kyetukoze katugambe omuzigo gwo gukwate omuliro waliwo neiba eno waliwo neiba n'eno otuyita nga guno gwamaze kukwata ki omuliro olede byonna bikoze ki ebisiridde tetuuka ne tulaba nti tulina okugumalira wano kigwera wano tekigenda walala kati afande kyoyogedde kirungi naye waliwo embeera wejjira poliisi twagikubidde egamba teyina mafuta singa omuntu afande byekugamba bituufu njakiwakanya kubanga ojjangu okyalire lumu nepampu y'amafuta eri mu kompawundi yange emmotoka yange kyezuukukirako ga mafuta tebalina mafuta bagaye tebalina mafuta ekyo tekiribawo n'olunaku no emmotoka zaffe zibeera zanywa dda eyeba ekuuma ekintu kimu kusimbula busimbula n'amazzi ebeerina kugambye n'esaawa zino bw'otuuka ewange epampu y'amafuta eri mu kompawundi yange mu luggya so ate tusobola kugulwa mafuta n'olunaku no tekiribawo kyabulimba nyo n'omuntu agala kukonfami ajakyali omuntu akulaba yandyagadde okumanya waliwo ekizimbe kya Gundi kye baazikiriza ekizimbe kya Gundi bakizikiriza abantu bamuyitako bizinesi ze bambizaayo none kati yasasula sente nyingi mu faya abasajja abo abajja sente nyingi ziyasasula omuntu okumuzikiriza ekizimbe ekya floor nga 5 ayinza basasula sente nga mmeka kati kimu okulwana omuliro gwa bwereere okay nze nsasulwa omusaala ku sente z'omuyi w'omusolo era teriyo ofiisa ayina kudda nkeera ku kima nsimbi tewali nga yakoze tewali ekikomyawo ofiisa bw'aba akomyewo okunoonyereza kubanga waliwo omulobe w'ogukyayaka nti ebbugumu libeera nyingi tosobola kukola ki kulaba bulungi kunoonyeza bulungi
omuliro guno gwandibanga gwavudde kuki naye luusi tuvaayo nga twamaze okukola n'investigation zaffe mpozi nga kibadde complex nnyo bw'oddayo kulaba kwetegereza bulungi ng'embeera emaze kudda muki mu nteeko kulaba ddala omuliro guno gwandibanga gwavudde kuki naye kyebadde nkunyonyola emmotoka gye tuzikiza omuliro emmotoka emu y'omuliro ekula sente nyingi biliyoni kumpi emu n'ekitundu emmotoka emu eirwana omuliro ezo sente zo zamuyiwa ki afande lindako tulina okukuliza lindako afande okulwana omuliro gwe afande emmotoka ezikiriza omuliro ndaba mmotoka kino eyina tanka egendamu amazzi ye mmotoka eya bulijjo eriko tanka akawumbi kaaki nedda emmotoka eziri so complex biki byesobola okukola ebyenjawulo kyanjawulo kyennyo atugiyita fire tender erimu ebyuma ebisobola nti wagudde ku kabenge nibijja nibisala bulungi n'amakasi bulungi nibikujjamu ebyetusobola kuspreadinga nti kintu kyakunyize tujjeko bwe tuti tulina fire fighting ne rescue kitegeeza n'ebizimbe ebigwa birimwamu yes tukola ku omuliro n'ebigwa bitalaze kati emmotoka eyo gyolaba etambula erimu ebintu bingi byanjawulo nnyo buli kyogera gyetujjayo ekyetaagisa saawa ezo noba ogamba nti guguno omusota tulina akakukwata era kitongole kyo yes so tulina rescue from wild animal collapse buildings ebiyumba ebigudde nti owulira nti waliwo emotoka bebetambula nti oba yagudde bamutooyi wabeeramu bintu bingi emiguwa gyetuteekako okusobola abantu kugenda wansi eyo manya omuguwa gwoteekako omuntu ogukuta obulamu bw'omuntu sigwe guno ogwa bulijjo kubanga bwe gugenda ne gukutuka omuntu aba oba omufiiriddwa olina okubeera ng'ogwekakasa ddala ddala nti guno tasobola kukola ki tasobola tikusobola kuta n'agwayo ebintu bye ebiri mu motoka omwo bingi ye mmotoka yakawumbi kalamba n'okugenda mu maaso kati ffe mwatugulidde emotoka mwatusasudde omusaala mwataddemu amafuta kati kulwaki tetubaddiza ne tukola emirimu gyaffe bulungi bwereere ne tutugalako n'essimu gy'okubirako bwereere 0800 212 eyo toteeka na airtime kuba bwereere tujje bwereere tukutaasa afande obuzibu mu Uganda okusinga buli mu bitundu ki ebuzibu omuliro kusinzira okugenda n'enkulaakulana omu byalo eri emiriro giri mitini nnyo kusinga wano mu kibuga awabeera abantu abangi kati waliwo enkulaakulana eri planid n'enkulaakulana ebeera haphazard tyolaba luusi emotoka omuliro gukwata kati nga wano wansi kyebando kisalosalo gukwata nga tewaliyo n'oluguudo emotoka weesobola kukola ki okuyita so enkulaakulana eyo ekiwulira nnyo mu owino nga buli lwejja naye kakati bayambibwa nti ekizimbe baavaawo omuliro gwasembawo naye nga tugezaako naye ekizibu kibeera kimu ky'abantu buli boogamba nti nja kujja kusomesa kuziiza omuliro n'okukola ki buli omu agamba ndiki ndi bize ezo zibeera ssaawa zaffe z'okukola tomanye nti okukola kulina okubeerako n'eki n'esefute nti ebyokola biwangaale bibeerewo so njagala abantu tumanye kintu kimu waliwo n'abantu alaba ssaawa zino nti tulina porogulamu y'omuliro n'agamba nze ennyumba yange eri pamanenti n'ajjako n'agenda ku station sigyetaaga naye olaba ennyumba bw'okwata America Trade Center yali kalina 10 n'omusomo omuntu bwe bali baagala kugisaanyaawo bagamba twagala ti twetaaga muliro kati muliro gwagisa kalina 10 plus kati gweyo ewaka gyogamba nti eyange eri permanent tewali kintu ekiri permanent ku muliro omuliro gusobola okukimenyamenya dakikemu njagala tumulemuko aturaba tuli mu program omukeeze
Deputy Director wa Uganda Police Fire Prevention and Rescue and Rescue Services gwe tuli naye omukulu Kihanda Hassan katugende tumulemu katono tukomao tovao. Eno ye Salam TV. Are you a hotel or restaurant owner, a private or aspiring chef or foodie? Do you want to modify your kitchen craft? Then here is a chance for you to network with the best chefs in Uganda as you attend the practical seminar organized by the Culinary Association of Uganda from 16th to 18th November 2021 at Fairway Hotel under the theme Tackling the Practical Hands-on Basics in Culinary. Entry is only 20,000 shillings. For more details, call us on 0701 36 1190 or 0754 74 9010. This event is proudly powered by Fairway Hotel, Tropical Heat, Keba Express Hotel, Ramco Gas, Great Habib Smart Farm Academy, Bandali Jaffa Foundation, B&Z Kapal Chicken. When digital is the new normal, it is a digital generation. Are the girls on board? Technology and the internet can help us achieve gender equality. However, misinformation, fear of discrimination, and lack of access prevent many girls from using digital platforms for effective engagement. 9 in 10 girls report seeing false information online. They say they don't have the skills and can barely afford the cost of e-learning. The digital gender gap must be addressed today. Play your part. Stop stereotypes around technology being for boys. Support digital literacy for girls and remove barriers to their access to internet and other digital technologies. As we commemorate the International Day of the Girl Child on 11th October 2021, we demand that girls get equal freedom online, leaving no one behind. This message is brought to you by Plan International Uganda in partnership with Ministry of Gender, Labour and Social Development. At Mayundo, we realize your furniture dreams. Doors, kitchen cabinets, office and school furniture, all designed with the latest state-of-art machinery, offering high-end finishing. We work with you from designing your product to completion stage to ensure customer satisfaction. Mayundo Engineering Works is located at Numugongo Chaliwajala near the Matters Shrine, or call us on the following numbers. Omusanga mu mmere gy'olya, mu mazzi g'okozesa, mu nnimiro zaffe ne mu mpewo gye tussa yafuuka kyesittaza mu bitundu gye tubeera era wa bulabe nnyo eri emibiri gyaffe. Pulasitiiki si kizibu kya gavumenti yokka wabula naffe kizibu gye tuli. Pulasitiiki akosa obulamu bw'abaana bo, bazzukulu bo n'abazzukulu nakasatwe. Pulasitiiki akosa mulembe ku mulembe awatali kusosola ggwani wa gy'obeera. Kiki kyokwa? Pulasitiiki ffenna atukoseza wamu, tukolere wamu, taasa obutonde. Obubaka buno okutuusibwako Vivo Energy Uganda, National Environment Management Authority, Stanbic Bank ne NBS Television. Eno ye Salam TV. Programu Mukeze ekutuusibwako. CashTelex, a financial firm using the smart technology to deliver value with an exchange platform that enables you buy and sell your shares. Find them at Noor Emporium, Level 3, Suite NE 41 and 46, Mengo Hill Road, Kampala, or call 0759 404 099 or 0757 356 347 or 0782 394 388 or email support@cashtelex.com or visit our website www.cashtelex.com.
Fire prevention and rescue services under ASAP. Era ageza okunyonnyola ebikwatagana fire. Ekitabo ekisooka present okuzikiriza omuliro. Oli kwajja n'azikiza ekizimbe kyo nadda enkya n'agamba nti ensimbi ze twafunisa nnyingi satula ono alina mu kyakubiri mu bya fire mu by'omuliro mu byaki ekizimbe kyagudde yayogera n'olwekyo kyayogera kirina okutambula agamba nti teriiyo kulwa okugyawo gwakuba essimu guubwa oyo kudde ku kigambo ky'okutendeka abantu kuziiza emiriro mu kuyamba okulaba nti abantu bafuna buzibu kituufu oyinza okuva ku kalendayo nga mubeereeyo kakati ennaabulabye mujjadde emukono mutuuka ddi njagala okutegeera omuntu ali ejjinja juza akatale kaali kaakamala okukola ki okujja mutuukawo kalenda yamuwayeeta mutambula buti okusomesa kwaffe tulina kusomesa kwa njawulo mirundi ng'esatu ena waliwo abakulembeze b'ekitundu abatuyita sebo tukunze abantu tukunganza abantu baffe tubali twagala muje mubasomese ku by'omuliro olunaku bwe ruti awo ffe tugenderako kubanga abantu gye bali babeera rede kukola kyonna ekikola ekisoboka waliwo bwe tubeera nekalira kati nga amasomero gabadde obutale tugamba fire prevention officer buli kwota agamba nza kutambula mu masomero 50 n'atuwa programu ye fenga administrators njagala somero lino ffe ne tukuwa facilitation amafuta extinguishers biki byogenda okukola ki byogenda okukozesa awo mbadde amasomero awo mbadde ge gasasula essomero gundi tugenda kujja tusomese nedda tugenda ne tusomesa tufajetinga okasita tuwa programu ye nja kutambula bwe nti ffe tugendayo jjukira nti tibakuyise gwe wabadde programu n'obawandikira olunaku bwe ruti tujja kubeera ewamwe olunaku bwe ruti tujja kubeera ku somero tujja kusomesa ki ebyomuliro kati nga buli kwota tulina abantu ku bazita landing sites ng'eyo ebuvuma waliwo nge ehoyima buliisa tugenda ne tufuna ebifo ebiri mu buzibu nnyo ebiri mu bwetaavu awabeera abantu abangi kati obadde owulira nga landing site yonna eyakimi enyumba zonna 100 zayidde mbadde mbiwamuliro ogendayo tukola programu netugenda netusomesa abo abavuvi abantu b'ekitundu ekyo nga landing site y'ebuuma tugenda netubalenga na 10 netubasomesa tugenda nebalala tulina mikono gyaffe bagenda swim safe basomesa ku mazzi weekuuma otya tulina ekitundu ekya marines tugenda nabo netusomesa n'omuliro kubanga osula wano n'ogenda kukola mu mazzi kuvuba kati tubasomesa nyumba zammwe zino muzikuuma mutya kubanga bagenda ne bazimba enyumba kumukumu azimba ennyumba n'aseresa essubi munda omwo n'ateekamu injini y'eryato kituufu erimu amafuta mulimu kando erimu amafuta ebyo betugenda ne tusomesa naye ennyumba ogizimba wano n'omulala n'azimba wano zonna ne ziba bwe ziti kati eno bwekwata omuliro gubuuka ddala kweno gubuuka kweri kati ekitundu kyonna nekikola ki nekisangafiirwa ensimbi kati awo tugenda tufaala obuvunaanyizibwa obwo netumalayo naku 10 twakava wanseko ebuliisa twagenda ekalangala twasomesa ebuvuma eyo yonna tubadde tukola ki tusomesa ebyo ko okusoma tupulaninga netugenda abali pulani ne batuyita era netukola ki netugenda naye tulina fire prevention officers officers abayamba kuziiza omuliro mu buli station omulimu gwabwe gwakutambula kusomesa abantu
kubanga okuziza omuliro tukuziza mu mirundi ng'esatu. Kimu okuinspectinga ne tugamba nti tulambula ekizimbe ekyo kino kiri bulungi oba kiri mu katyabaga, kino kyandireetawo obuzibu, kyusa bwoti wano kolawo bwoti. Oba ne tujja ne tukusomesa engeri y'okukola bulungi emirimu gyo nga toleeseewo obuzibu bw'omuliro. Ekyo nakyo kibeera awo. Njagala kutwala ku mazzi. Yes. Ye mwaba avunaanyizibwa ku mazzi obubenje bw'oku mazzi? Amazzi tulina amazzi ga njawulo. Tulina amayanja ne tubeera n'obuzi nga Valley Dam, nga swimming pool. Kubanga nze wange nyina abadivers. Naye tulina mu kitongole kyo ekya fire nyina abadivers. Naye tulina ekitongole era ekya marini yo ekola ku nyanja amazzi amanene. Naye buno obuzi nti omwala gwamutute. Valley Dam gye baliise banywe ente zinywera, embe swimming pool gye bagenda okuwuga abaana baffe be bakolako. Then marini nekola ku gano amazzi amanene. Naye era bwe wabeerayo ng'omuliro, kati twagula tulina amaato agalwana omuliro. Era kati tusomesa ab'amarines kukozesa eryato lino okulwana omuliro. So that wabeerawo bagenda bugenzi ne bayamba abantu. Tweyanze nnyo tweyanzege. Njagala okutegeera ekizibu ekibeerawo eky'omuliro. Omuliro gwayidde, ekizimbe kyayidde, ekizimbe kyagudde. Ani avunaanyizibwa okukola alipoota ekwata ku kifo? Gwe waffa ye yatuuseewo ng'omuliro n'ozikiza, oba ekitongole kya poliisi kisindika officers balala abali mu CID be bakola ku ogwo? Ani alina okukola ekyo? Mmwe mukola alipoota? Fire department ekola eripooti ez'omuliro, naye nga investigations kyekintu ekiri ekisukkawo multidisciplinary. Waliwo ekibeera kiriya kisinziira omubwangu obubeerawo okufuna ekivudde ku ekireese obuzibu buno. Naye tulina fire, tulina aba forensic. Waliwo omuliro ne gukwata, nimba njagala kumanya wabaddewo ekintu kyonna ekyaleese omuliro guno, kubanga waliwo omuliro ng'ogwokyya. Omuntu waba agenda kwokya omuliro akozesa ebintu ebireka ne gwakanyo nga parafini, nga petroli, nga n'abiyiwamu. Kati bwe mba njagala kufinding out exactly mwebiri, oleeta abali aba forensic ne bapikinga samples bwezityo ne bagenda kubikola kubitekinga. Sokolindeko officer. Akatale bwe kaba nga kayidde ne kasaanawo, poliisi nejja nezikiza, esobola okuzuula nti akatale kano kayidde lwa petro. Ozuula why? Bwe tujja kunoonyereza omuliro, onoonyereza ensuuko gwatandikidde wa? Omuliro guno bwe gubadde gutandika kwaka gutandikidde ludda wa? Olina okuzuula. Tulina principles zaffe ze tukozesa mu fire investigation. Bw'okwata samples n'ozitwala, ebintu bye tuteebereza bye bintu bye twasoma. Twasoma fire investigation. So buli omuliro gubaddewo weekizamininga yadde sibaddeewo, nja kutegeera wange gwatandikidde. Kati awo n'otala kunoonyereza wano gye gwatandikidde wano, kiki ekibadde kikolebwako, kiki ekibadde kigenda mu maaso. So oli kunoonyereza
gye gwatandikidde n'eki ekyagamba nga kyakoze eki kyaleese omuliro guno okutandika. Kisinzira bwe weetaaga CID be basomera kunoonyereza. Waliwo ku soko zino okolemu officers forensics. Okay? Tukola ne government analytical laboratory. Kati bw'obadde ogambye n'ekirala ogambye mukugwa kw'ebizimbe. Tulina ba architects, tulina ba engineers, associations z'aba engineers, building regulation board. Mu kitongole kyo. Mu kunoonyereza bonna bajja kuki? Bonna bajja on board, yes. Kubanga bajja banoonyereza epulaani y'ekizimbe kino architect. Ekituufu kye bapulaninga kyekibadde kikolebwa oba nedda. Entabula ey'esementi eno ebadde yentuufu oba nedda. Esementi akoleddwa ono yabakozesa yoli omutuufu oba y'omucupule. Emitayimba gino gye bakozesa yemituufu oba yemicupule. So egeegi y'emitayimbwa white ebadde white yentuufu milimita ntuufu oba nedda okusitula ekizimbe ekyenkana wano. Ebyo byonna bagenda nga babikola ki? Babikola. Kati kunoonyereza okwetaaga multidisciplinary abalina obukugu mu ekyo. Nze nina obukugu mu muliro kubanga ogwo gwo naagusoma. Omuyi w'omusolo anzatulidde ngenze gwanga ki kusoma okunoonyereza omuliro. Officer, mulina abantu abakola ba officers abamala ku kigambo ky'omuliro. Tanzi omuliro tiimu yaffe omwaka ogujja twagala okulaba nti tukwatagana ne bakama baffe twongeremu anti enamba gye tulina yeeyo twagala kumanya. Enamba gye tulina emala stations ze tulina naye nga bwe nakugambye nti tugenda nga tugulawo tuli ku expansion. Kati tugamba mu mwaka ogujja tugulawo stations nga 4-5. Kitegeeza tugamba abakulu abakama baffe mutuwongereyo bantu nga 10 kubanga buli station ekitono tubawa abantu 14-20. Okay, kusinziira kubanga tukola buli motoka emu etwala abantu 7. Driver, commander n'abakuluzi. Okay? Buli motoka tukola mu shifts. Eyakoze emisana si yakola ekiro. Olina okuwumulamu. So at worst tubala abantu 2 buli station. Kati kusinziira ku sente tugenda okugulawo tusaba abantu abo ne tuba traininga ne tubatwala. Naye kyekugamba nti abantu be tulina bamala saawa zino ku station ze tulina. Afande Kihanda, waliwo b'ofiisa bo ng'amaze emyaka 2 talina kyakola. B'ofiisa abatalina mulimu abatakola kuba omuliro si buli kaseera nti bugugwawo. Nojja newesanga nti abaakola ku katale k'owino nakati tubasasula. Omulabi wa TV agane nakati obasasula. Kati bwe bamuwuliza nga basoma polisi crime report. Kati ng'omwaka oguwedde ekitongole ky'omuliro kyalwana emiriro 150 bw'ogabanyamu ennaku ez'omwaka 365. Kitegeeza buli lunaku kumpi balwana emiriro 3 tebakutuula. Ekitegeeza emiriro gibeerayo. Emiriro ffe tulwana kuva nzija ku kitongole ky'omuliro tetulwananga emiriro egiri wansi w'3 per day. On average kubanga tulwana emiriro 1,300, 1,200, 1,1000. Twatandikamu eyo 1,300, 1,400 tuje tugireeta mpola nga tukola ku bino ebyaki ebyafaya. Kitegeeza nti olunaku olumu mufuna emiriro nga5 emiriro 4 ne bweyitamu obeera awo bw'otunula butunuzi motoka zino nga zigenda bugezi. Naye mu lunaku ono average tulwana emiriro 3-4 mu mwaka. Kati teri fire officer abeera redundant. Ekyo kyabulimba tekiriyo. Bonna mubakozesa era bakola ku mirimu ate n'obuzibu omuliro ebivuga ebitalaze tebikuwa budde
olina okubeera ssaawa zonna ng'oli ki Alert. kubanga bwogera booti bwe bagamba guguno kati gukusanga ng'oli off guard Obeera tokyasobola. obeera alert ssaawa bina obwongo bwabwe bubeerawo bakola nnyo obwongo bubeera ede ono dite stand by class one kyetuyita Tweyanza nnyo tweyanzege mu program yaffe omukeeze gwendi naye ye Kihanda Hassan addirira amyuka aduumira bakuyita kuduumira kudumira akulira amyuka akulira assistant inspector general owa police assistant inspector general of police ate deputy director deputy assistant inspector general of police yabeera director omu police yabeera director nze myuka assistant ensonga z'omuliro wiki eri twali wano natuga nti buli ali ku level ya director abeera ASP AIGP kati oyo AIGP ye Mr. Mugisa Joseph ow'ensonga ez'omuliro n'ebigwa bitalaze. Olina kyoyagala okwongerako nga tumaliriza? Nze kyenjagala okubuulira abantu nti gye tuli mu buli bitundu bya ggwanga gye tuli naye gye twagala nnyo abantu kutubuuliranga mangu kukwata essimu naero n'ababulidde essimu yaffe eyabwereere 0800102122 gye tuli ku lwammwe emmotoka gye ziri gye tukwagaza kutunyonyola ekitundu wa obuzibu bwe buli naddala kutubuulira ebiriwo kumpi ng'amasomero amadwaliro biki buli omu kyategeera omukyalo ekyo kubanga bw'otuuka mu kitundu ekyo ndi Kyebando n'otuukayo agamba njagala kumpi essomero lyagindi buli omu aba alikoze eki aba alimanyi akatale kagindi buli omu aba akamanye buli akubuulirawo otuuka mangu naye nakulaba aleke kwonoona okukuba nga tewali ekikoze eki ekiriyo kubanga abo nabo mufuna bangi ababatabula n'abavuzi b'emmotoka okuba nga bawa emmotoka zino amakubo kubanga waliwo bwe bawukubira nga jaamu ali mungi ereeni oluguudo olutwala mmotoka 2 balutaddemu leeni 4 kati yadde otaddeko sayirini omuntu talina gyakuweera ki afande waliwo ampereza wano ka message ng'ovaawo ogazinoga nti gye mwatandikira omuliro gwali nga olunaku mufuna emiriro ginyata kati tuli mu 3 awonya omwaka nga mufuna emiriro egisukka 1000 njagala baagala okutegeera ku bizimbe ebigwa omwaka biyinza kubeera nga bimeka birimu tosobola kwashuminga for example mu mwaka guno gwokka mu myezi nga 3 wakagwako ebizimbe nga 3 wano waliwo ekyagwa Nansana wano waliwo ekigudde wano mu Kisenyi waliwo ekigudde wali Kabuusu ng'ogenda wa ogenda Kitebe so ebibirode byakagwa wano so abantu njagala abazimba ebizimbe bebeereremu kubanga ekireeta ebyo ddala ndowooza eba supervision then waliwo n'abayinginiya bennyini inginiya gwoweereza ekizimbe okizimba luusi akiwa obudde butono teyefirayo ebizimbe bingi byakola ki byalina okukolako mu kiseera kyekimu luusi n'alaba katini n'abirekera bano bafuwamaani luusi abataba ne batendeke naye nga bayigidde ku mulimo oluusi nabo ne baagala okukozesa seminti okukola ebirala bitayimba baagala gikozesa birala ebyo nabyo bibeerawo n'okwetabira mu kudabadala byozimbisa bino bivaawa kubanga bwe tukola gundi inspection zaffe wano ebintu ebitatuukira ku mutindo bibeera bingi ebicupule so olina okumenga sure nti material zokozesa ddala zezo ntuufu injinya gokozesa mutuufu era asupervisinga bulungi tweyanzege atulaba olunaku olwaleero tubadde ne deputy director wa Uganda Police Force Fire Prevention and Rescue Services omukulu Kihanda Hassan nze Twaha Mukiibi njagala okusiibulira wano ate n'okutegeeza nti programu endala ennungi kyagenda mu maaso n'olwekyo saagala obeere nti ovaawo mweraba
pulogulaamu omukeeze ekutuusibwako. CashTelex, a financial firm using the smart technology to deliver value with an exchange platform that enables you buy and sell your shares. Find them at Noor Emporium, Level 3, Suite NE 41 and 46, Mengo Hill Road, Kampala, or call 0759 404 099 or 0757 356 347 or 0782 394 388 or email support@cashtelex.com or visit our website www.cashtelex.com. Eno ye Salam TV. Kikkakatako okunoonya okumanya era wano ku Salam TV tukuleetera emisomo nga tuyita mu pulogulaamu za ddaawa ez'enjawulo. Ku Monday baswahaba oyiga ebikwata ku bulamu bw'abaswahaba ab'enjawulo naawe osobola okukola nga bwe baakolanga.